Kadama TV. Kadama gwe mulabaawo agamba nti yalumbiddwa amajini, Abawarabu bamuteekamu amajini. Ngera bwe tuzze tubalaga stories zaffe ez'enjawulo Kadama TV nga tubalaga nti Abawarabu bano abamu balina ebintu byabwe bakola ate bye babikola ne babibateeka mu bakadaama. Omuntu n'abeera ng'alina ebyokola bye bimulemeredde n'abiteeka mu kadaama. Kadaama n'abeera ng'asafaringa ku bintu by'atamanyi nako. Ebyobuwangwa byabwe byali badde bisoma oba byali badde bikoma ku bo, naye ate bwe babiyingizaamu bakadaama, omuntu n'afuna kadaama naye n'agamba ebiwawungo bino ngenda biteeka mu ye, tekibeera kituufu. Tulabye ne stories ez'enjawulo nga baleeta ebinyonyi, gamba naazi ebinyonyi, bulala bakadaama gwe twabaleetera nga bamugamba ayonse endiga, mulala n'abamugamba ayonse embuzi. So ebintu byonna bino bibeera majini, mujjukire nti amajini go gye gali ate Abawarabu bagayina. Tugenda kulaba Kadaama ono atunnyonnyole embeera gy'ayitamu n'amajini era asaba buyambi. Ate ku nkomerero ya vidiyo tulabe akanyonyi. Waliwo akanyonyi Kadaama ke yatulaze ng'agamba amajini mwe gali n'ebyawonga ebirala by'abadde nga bakola. Nsaba kuyambibwa, nsaba buyambi, embeera gye ndimu tetegeerekeka. Nsaba buyambi, nsaba kunnyamba, banange amajini gandi bubi gamazeeko emirembe. Nsaba kuyambibwa, ndaba ebimyansa mu nnyumba mbeera ndaba ebimyansa. Nze gwe mulaba sikyebaka, ebintu biba binkozesa. Bannange ndi mu bulumi bwa kitalo. Omuntu yenna asobola okunnyamba, munnyambe. Bannange munnyambe, omuntu yenna asobola okunnyamba. Munnyambe, ndi mu mbeera mbi. Ndi mu mbeera mbi nnyo nga bw'okiwulira. Bannange munnyambe ntaase obulamu bwange. Omuntu yenna alaba vidiyo eno, nnyamba, amajini gandi bubi. Ebintu bimyansa mu nnyumba mwonna. Ekiro nze sikyebaka, bintu biba binkozesa. Ebitundu by'ekyama binnuma, ebintu bintambula omubiri gwonna buli wamu. Ebintu bitambula mu mutwe gwonna buli wamu biba bitambula. Nsaba buyambi, bannange muntaase, bwira kamunguluze, omutwe gubeera gunnuma. Bannange muntaase, omutima ne gutuuka ekiseera ne guluma, buli wamu ne waluma. Bannange munnyambe, omutima gukuba nnyo. Ebimyansa ne bimyansa buli we ŋŋenda mu kinaabiro, mu ttooyi, buli wamu we ŋŋenze oba ndi ku sinki njoza bintu. Bannange munnyambe, nsaba buyambi, bannange munnyambe, naye nga mpulira nzigwawo, nze gwe mulaba, mpulira nzigwawo. Ne bwe ŋŋenda ku kitanda okwebaka mbeera mpulira kamunguluze. Ebintu binjunya ebitundu by'ekyama, mpulira obulumi. Bannange munnyambe, nsabayo yenna muzira kisa asobola okunnyamba. Nze bannange baanammwe mbabuulire sikyawakanira Muwarabu. Nze ono omukozi munnange kyandaze olwaleero nzikiriza bano abantu balogo. Bannange buli Muwarabu nti bano basaala, bano abantu si batuukirivu. Bannange eno gye twazze ekyabadde eno, ate Omufiripini aŋŋambye bino ndaba biwero. Ekibadde wano lwakuba amaze olongoosa, awo baasuze batunula oba biki bino kati bonna bagenze. Bannange baanammwe ebinyonyi mbu byabadde wano, kati lengera kino kye baleseewo bannange raba. Kyonna kiringa ekiriko amayembe. Walayi kinyonyi kyekyo. Lengera kyonna kiringa ekiriko amayembe, ate Omufiripini aŋŋambye tuliwo wano abakozi abalala lwakuba abamu baligenda. Bannange ekyabadde wano waliwo obuntu bulinga bubugobugo, bannammwe ka ŋŋende seereetera obuzibu.